Emizira saka engalo ez'omwanguka bye byanirizza omusajja ono Barnabas Kazibwe. Ono yagobwa mu ddiini y'Obukatuliki bw'atyo n'atandikawo enzikiriza ye era nga kati alina abagoberezi mu bitundu eby'enjawulo naddala mu disitulikiti y'e Rengo n'endala ezirinaanyeewo. Abaami, abakyala wamu n'abaana abakristaayo ssaako abasiraamu bonna bakuŋŋaanidde wamu mu kusaba nga bamwebaza okubawonya endwadde. Baleese n'ebirabo ebyokumwebaza. Yali mu mbeera mbi nnyo nga mulwadde muyi. Ne tubaamutambuza mu malwaliro n'abala baamutwala gye bamutwala ye mwami Kizito. Naye ebbanga eryo ne wabaawo balirwana abange ne mpulira nga bagamba nti atumutwali wa mutumi ninga mutume y'ani oyo. Nga mmanyi nti ajja nakubukeesa ne mbeera awo nga nniri amawulire agafaayo. Ninda okulaba oluvannyuma lw'omwezi gumu omusajja yakomawo mulamu. Kati giweze emyaka 15 beddu bukyanga omusajja ono atandikawo enzikiriza eno. Ekereziya yamugobanga egamba nti amaanyi ge yali akozesa n'enjigiriza ye byandiwabya endiga za Mukama. Kino wabula tekyalobera bagoberezi be kweyongera kumukuŋŋaanirako. Kigambibwa nti emyaka gino gyonna 10 z'abagoberezi ababa mu madiini ag'enjawulo babadde beeyiwa mu kifo kino okusabirwa okunoonya emikisa wamu n'okuwonyezebwa endwadde. Abamu ku bo bawadde obujulizi. Mu 2010 we nasooka okujja wano 11 nefuna omulimu esoroti mwalifu program nga electrical technician. Newankubadde nga yagobebwa ekereziya Kazibwe akyeyambisa enjigiriza y'ekereziya gamba ng'okusoma sapule era agamba nti emirundi mingi alabikirwa mutuukirivu Maria nga kino kye kimu amaanyi okukola ebyamagero. Ayenga ndi mukatolika era omulimu ogwo kumpi emyaka 15 gyempetereza n'olunaku lwaliro luno tubadde kukitaguza ekyokwebaza omukama yakukoledde. Poliisi mu kitundu kino egamba nti yo enkuŋŋaana zino teziraba mu buzibu. Ekintu kino maze 2 weeks nga following up naye nasanze nga ti ono security site kirina buzibu.